mbadde nga askari ate olinga kirina askari aa nze bwentyo omanyi kati bwe mba nva okulongoosa tosobola kulongooseza mu mataawo meeru kati tolaba ebikebera mbirina byonna mbirina kosi ogambye olumizibwa numizibwa mu lubuto mu kifuba buli wamu wannuma gwetaaga kebera gwetaaga kebera ate nelowooza blouse tewali gijeemu kale gireke mu kifuba mukuluma mu lubuto mukuluma ate omugongo kaakati gwetaaga kebere bakyendabye era bwekinaba kyetagisa okulongoosa nga nkulongoosa kadabe kano kasirikamu kano ke kasinga okukola kaakati ngenda kukebera nebe naamala okukebera gwe tofaayo byonna bina byengenda okukebera ngenda kubirikoodinga era bwe naakumaliza bwe nti pa kukulongoosa togambye nti olubuto olukuluma n'omugongo kandabe kozi wagerwa wasinga okukuluma mu kifuba ate omugongo otyo good ya yes kati kola bote emikono ate kati omukono otyo good fine good akana kalina n'okuba kayonka ugendi lubuto twenze olubuto lukuluma si akana kayonka lubuto kati awo kandabe natera owulira ekikulu kyenagambye okukola gwe gunuma kifuba kyekinuma onyiganyiga olubuto ogambye lukuluma kati omuntu alina okukebera ate olina okukola bwoto mu tofa kandabe musawo kisamisi kyekinuma kifuba lubuto n'omugongo ate omugongo guvya ddalero ku kisambi kale kandabe enjoka oziwulira